weewaawo singa oloota ekitanda mu kirooto kitegeeza ki? Oba singa oloota emifaliso ng'oli mu kirooto kitegeeza ki? Akati omukyala ono yeddira lugave era nga omukyala ono muzzukulu wa Ndugwa, muzzukulu wa Katende, muzzukulu wa Mukiibi era nga lubaale ono owaab'olugave asinziirira ddala mu Ssese oba tubayite nti Basese era nga Mukiibi mubereberye yabeeranga Ssese. Awo nno ab'olugave bano balina n'olusozi oluyitibwa Katende luli wano ndowooza ng'okwata ku lw'e Kampala ng'ova Buddu ndowooza. Kale nno Basese era nga omusambwa gwabwe omukulu gwa Mukasa era nga ab'olugave bano Kabaka Bulamu yabakkiramu nnyo era ab'olugave bano batera okufuna ensimbi, batono nnyo botera okusanga nga tebalina nsimbi, wabula ensimbi zaabwe zebafuna za bukambwe za busungu. Nti Kabaka Bulamu mu kika ky'ab'olugave yakkiramu bwa kinene era nga ab'olugave be batuuma erinnya Kinene, n'olwekyo ebyobugagga byabwe babifuna naye nga biriko ebbanja kubanga obwakabaka bwe baali babutereeza obwakabaka Bulamu jjajja bwe yasooka yabukomya mu bwa Kinene teyabutuusa mu bwa Bulamu era batera okuyisibwa obubi nga bakuze era batera okufa obubi nga bakuze. Ssente zaabwe tezitera kubawoomera. Olugava abasinga batera kusembyayo birwadde era ebirwadde bibayisiza ddala bubi naddala ababeera bawangaddeko. Kale nno buli ow'olugave waali ekyo kyama takimanyi. Ab'olugave kitundutundu ky'okutereeza lubaale jjajjaabwe omubereberye bwe yali nga akola endagaano ne Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu yamuwa bingi naye byasigala tebimaliriziddwa. Awo nno kyeyava bakomya mu linnya erya Kinene era ne gye buli eno balibbulamu era balituumira ddala abaana erya Kinene. Kinene kitegeeza Kinene nnyumba. Kinene linnya lya Kabaka Bulamu mu katundutundu waaba abalumira mu kitundu kya Ssengalamidde oba mu kitundu kya Walumbe. Kale nno ab'olugave balina okwegendereza ennyo, balina emikisa mu ssente naye ssente zaabwe tezitera kuba nnungi n'akamu, naddala gye bakoma okuwangaala bafuna ebizibu bingi singa babeera tebalabuse kutereeza Kabaka Bulamu. Omukyala ono agambye nti yabadde alina waali ng'ali ne fulendi we, kyokka mu nnyumba mwe yabadde agambye nti nagenze okulaba nga ndi n'omulangira Jjuuko naye ng'omulangira Jjuuko atudde ku kitanda, wabula ne nfuluma wabweru kuba ndowooza nabadde ne fulendi wange ngenda okumulaba. Akati omukyala ono agamba nti ku kitanda okwo omulangira Jjuuko alabika yataddeko nusu bitaano. Akati ne wabeerawo omwana ono byabadde afuluma eyaŋŋambye nti ntwala wabweru. Omukyala ono n'agamba nedda siina gye nkutwala. Akati njagala mukyala gwe yeddira olugave muzzukulu wa Katende nkunnyonnyole obubaka bwo buno. Obubaka bwo buno ekitanda kye kitegeeza nti Kabaka Bulamu akuluma. Kabaka Bulamu atudde ku mutala ttanda. Kabaka Bulamu amatwale amalala gonna oba mu mbiri zaffe mulimu ennyanga ze n'ebitundu ebirala birimu ennyanga ze, ensozi ezisinga zirimu ennyanga ze n'ebitundutundu ebirala ne mu basawo ennyanga ze gye ziri, naye ebitundutundu byonna ebisigadde bikola bwagenti
olusozi lwa Kabaka Bulamu olukulu lw'ettanda era nga amakulu ga Kabaka Bulamu okumukola n'okumutereeza n'okumumanya kuba kumwebakirira. Ekyo nno kye kirosa abantu ebitanda. Ekitanda kitegeeza kutandaaza nsonga. Okutandaaza ensonga kwe kwebakirira ensonga ebbanga eddene. Era Kabaka Bulamu takolebwa bukolebwa. Kabaka Bulamu atereezebwa ggwe wennyini ng'ogoberera byakugamba. Era nga Kabaka Bulamu yeeyogerera, talimbwa. Kabaka Bulamu bubaka. Kabaka Bulamu kumumanya, kumusoma, kumwebakirira. Ate omwezi ogutali gumu. Awo nno bw'omala okumaliriza emigenzo gye, awo nno n'alyoka atandika okusaba ebibye. Gama ng'enju, gama ng'ebyoto, gama nga w'anywera n'ebirala. Kabaka Bulamu amakulu ge ye Ssaabalongo. Kabaka Bulamu ayita ne Maama Nabinene. Kabaka Bulamu mu maka gaabwe balinamu omwana Kalikyejo nga ye Mulongo Kizza awamu n'abalongo abalala. Ebyo nno ebitundutundu bijjuzibwa bujjuzibwa era bittaanyizibwa buttaanyizibwa. Teriiyo muntu asobola kuva mu bbanga n'agamba nti Maama Nabinene mmukoze mmutadde wali nedda. Era oli tasobola kugamba nti abalongo ba Kinene baabano nedda. Ebintu ebyo byonna byebibaviirako okubaloosa amasomero, byebibaviirako okubaloosa ebitanda, byebibaviirako okubaloosa emifaliso. Teri misambwa mirala giroosa mifaliso bitanda. Teri misambwa mirala giroosa kwebakirira. Wabula Lubaale alimu Kabaka Bulamu yaloosa omuntu okumwebakirira. Nolwekyo mukyala ggwe ekitanda kw'olabye nze omulangira jjuuko nga ntudde, obadde tolaba nze, obadde olaba ekitundutundu kya Kabaka Bulamu akubanja yennyota mundabidde. Okulaba ebitaano nga mbitadde ku buliri, ekitanda kibeerako mufaliso kibaako n'amasuuka. Baba kutegeeza nti obanjibwa ensonga z'okutandaaza. Okutandaaza kwe kwebakirira Lubaale. Okutandaaza entandikwa ya Lubaale oyo, oba olina okugenda n'obikka walumbe ettanda. Wabula ekitundutundu w'ofulumidde ng'oli ne friendi wo, friendi wo guba muzimu. Era omuzimu ogulootera nnyo mu kitundutundu kya mukulu wo, muganda wo, mukwano gwo guba muzimu kubanga ye jjajjaawo akubeera ku lusegere. Ekitundutundu mw'olabidde ng'omwana akugamba nti ntwala ebweru noga sina gye nkutwala, kitundutundu ekiraga nti okyalinawo akalembereza, jjajjaawo tannaba kwagala webakirire ensonga ezo. Kubanga amakulu agali mu kwebakirira ensonga ezo kuba kutereeza bulongo bwa Lubaale. Nolwekyo omwana gw'ogaanye okusitula okutwala, kitundutundu ekibadde kikulaga nti obanjibwa okumanya oyo atudde ku kitanda. Atudde ku kitanda ye Kabaka, era nga nnyabo obanjibwa okubikka Kabaka. Era bw'oba n'emirimu gyo gy'okola, olina akalembereza okudda ku mirimu gyo n'okola emirimu gyo nga bw'olina ogikola. Ate oluvannyuma n'ogoberera obubaka, oluvannyuma nno oyinza okwesanga nga mu maaso oyinza okusanga ebitundutundu eby'okwebakirira. Naye mu budde buno okusinziira ku kirooto kyo, ebitaano babisudde ku buliri, ebitaano bitegeeza kuttaanya nsonga. Wabula bw'ofulumya ebweru ne mukwano gwo ogaanye okusitula omwana omutwala wabweru, era omwana akugambye ntwala n'ogaana edda siina gye nkutwala, kitegeeza nti mu kaseera kano togenda kuttaanya nsonga za bulongo era togenda kwebakirira Lubaale. Ekyo nno kiyinza okuba nga mu kika kyammwe oluusi balina ensonga ze battaanya, oluusi nga ensonga z'okwebakirira tezibanja ggwe, oluusi nga waliyo oba ku baganda bo atuddemu ekitundutundu ky'okwebakirira Lubaale. Wabula ebyo tobinonooza, kati ggwe kola ebbanja ly'olabye okuttaanya. Oli atudde ku kitanda, ogende ettanda obikke Kabaka Bulamu. Kansubire nti otegedde bulungi, era nga bw'onoobikka Kabaka Bulamu
oyina omukisa okudda ku mirimu gyo okukola. Bwolituuka ku mirimu gyo oyinza okusanga ng'akugambye nti funa essalira oddeyo weebakirira ensonga zange, oba okubanga gwe obanjibwa kimu kya kumubikka. Mubikke owone ebingi, mubikke osanga ebbanja eryo liri awo. Si buli aliko olubaale nti alikola ensonga ezo olutentezi, si buli aliko olubaale nti amubanja kusamira, si buli aliko olubaale nti amubanja ssabo, si buli aliko olubaale nti agenda nnyo mu maaso ne lubaale. Buli ngo n'akasaka kaayo kisinziira bubaka bwo. Si buli aliko olubaale nti asaanidde okweralikira nti ngenda kukola kino, ngenda kukola kiri, ngenda kukola kino. Nedda, eriyo abantu ababanjibwa olubaale oluusi nga babanjibwa kwetikkulako bwetikkuzi musango. Okitegedde? Basonyiwe bakole emirimu gyabwe. Kansubire nti otegedde bulungi obakabo buno. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.